Maze okulangirira enteekateeka y'okulonda abagenda okukwatira ekibiina bendera kw'okuliza ba Paalamenti ey'ekkumi n'emu. Kino kitegeeza nti akakiiko ak'oku ntikko mu kibiina oba Central Executive Committee kalemeddwa okukkaanya okusalawo nga bwe kazze kakola emirundi gyonna ani agenda okukwatira ekibiina bendera ku bifo bino. Abeesimbyewo ku kifo ky'omukubiriza w'ekikulu eggwanga olukulu bali babiri okuli BBSKATI Etuula Kadaaga ne Jacob Oboth. So nga abeesimbyewo ku kifo ky'omumyuka w'omukubiriza w'ekikulu eggwanga olukulu kuliko Jacob Oboth Oboth, Anita Mongo, Thomas Tayebwa, Fyodo Ssekikubo, Robina Nabbanja ne Robina Lwakojo. Okusinziira ku bibaddewo, bangi ku beesimbyewo amaanyi gabadde gabali mu lukiiko olufuzi olw'oku ntikko mu bufunze. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni gwanawandako eddusu ku bifo byombiriri kyokka olutambi lulinga olukyuseemu. Okusinziira ku Oboth Oboth, akakiiko k'ekibiina ak'oku ntikko bwe kamalekaleka okuba akalulu okusalawo eggoye ku bagenda okukwatira ekibiina bendera ku bifo byombi kaba kalemereddwa n'obuyinza bwako kaba takakyabulina. Bwe banaaleeta abantu mu caucus nija kutegeeza nti SEC elemereddwa, tebakyali mu control, balinamu okutya oba balidde enguzi. SEC bwetwalayo negamba nti tugende tukole primaries kugwa deputy speaker ne speaker mujja kulabayo Paalamenti yanjawulu nnyo. Oboth agamba nti olubereberye omukulembeze w'eggwanga era ssentebe w'ekibiina kya NRM Yoweri Kaguta Museveni abeesimbyewo yabagaana okunoonya akalulu so nga n'ebbanga eribaweereddwa akakiiko k'ekibiina k'ebyokulonda tono nnyo okuwenja obuwagizi. Kampeeni ki ky'osobola okukola okuva leero okutuuka ku Sande? Kubanga w'ogoberera amateeka rules of procedure ne nomination ku Mande eberawo dakika nga bbiri ne balonda. Nomination comes and there is no campaign. So ne mu NRM ebintu kyetugezaako okukola nsuubira nti bakyalina ekizibu. Wadde ng'onalowooza nti obusobozi ku kifo ky'omumyuka ow'omukubiriza w'ekikulu eggwanga olukulu yabulina naye ssente ez'okugulira ababaka agamba tazirina. Si kwewaana naye aba nsuubira nti ne SEC members of SEC aba members bakakiiko ka SEC bonna bamanyi singa basazeewo nti tebaagala kumpa akalulu ako, tebaagala kumpa kifo ekyo, kijja kuba ntu kubirala si ku lw'okuba nti sisobola. Kati sisobola okugaba sente kubanga sente sirina, naye byendina ge magezi okukolera abantu, okukolera Uganda, okukolera eggwanga lwaffe. Ono tayokana ku babaka banne abavuganya ku kifo kino abawera okukitwala okufa n'obutanyagwa. Ekiddako kyakuwangula bwa deputy speaker ku Mande ate of course tusooka mu kyaffe ku Sande nga bwe batuyise nga nfuna fulaga ya NRM awo nga nja kubeera nga ndina task ey'okugidefendinga. And Ugandans at large, I believe I'm going to be the winner come Monday, because this can be seen from my deeds and works and even from the people who are voting, and those are the 529 members of parliament who have really promised me, and I believe in these members of parliament that they are going to vote for me. Enkya akamuntu k'ababaka ba NRM lwekagenda okusalawo abantu babiri abagenda okukwatira ekibiina bendera ku bifo eky'omumyuka n'omukubiriza w'ekikulu eggwanga olukulu yadde ng'olukuŋŋaana lwaleero olw'ekibiina olw'oku ntikko olumanyiddwa nga Central Executive Committee lugenda kusalawo kinene kwa abagenda okukwatira ekibiina bendera. Yuda Musisi, BBSKATI, agesigika. Kale katwongere okutunuulira.